Wewe gwe to apologize. Hai. Nje kale mu Uganda jiwe wanga ngambe mu bomu tayimbwa mutu. Apologize? Is there when I'm mad? Is it where I'm? Abantu banje mubadde mu mboza ati tuni yanga te twakola bye mmengo kwetondera katikiro. Ekisoko obukulu tata wange byonna bye yakola ne bye yayogera gali mazima. Era sina muntu gwe neetondera lwakuba nti tata wange yamwogerako amazima. Ekyokubiri tata wange yabyogera tataliiwo. Kale ate nze omwana neetonda atya ku tata wange bye yayogera ekyo nakyo kya busiru. Vibe TV kuli wali kubira gutrawa chokola cha manyi nyo. Edrisa Musuza yavudeyo na agamba principal Chagulanyi Center Bobby Wine agamba nti aine nyimba ze yabba. Mu nyimba ze yabba mulimu olwa promise olwa Bobby Wine his excellency. Omwana Edrisa Musuza presidential advisor, senior presidential advisor nkaddam yavudeyo na agamba nti omwana oyo luimba yange yalukwatam. Omwana oyo luimba lwali lwange yaluba. Ne nyimba ne waliwe yangambye ndio msajja yakilaimiza okubwa oluyimba na yingi nengi liji ya luyimbye oluzungu lutagalamu. Vibe TV kuli wali kubira ngo tutawa chakola cha manyo bali nyo bali dalawe bali kubira ngo tugoberere ya subscribing awe bali atanaba kubira ngo subscribing of course kukubiriza okusubscribing okusharinga sako no kulikinga there. Waliwe kifananyi ekyafulumye nga cha mwana mulenzi Edrisa Musuza Rema Namakula Nyamutoro sako ne mwana mulenzi Amuza. Ekifaananyi ekyo kitandise okubeera nga kitrending nga kyogeza abantu obwame. Omanyi mulimu abantu abali ne Bupa Pro Max. Bonga bagamba nti nze sisobola kubeera wali mujja wange newankubadde ki. So ekifaananyi ekyo kyafulumye nga kitambula. Babadde wali nga babadde ba celebrating a birthday ya Maya Musuza. Bingi ebyayogeddwa nalabye ne Minister Nyamutoro alina bye yayogedde ng'akulaga nti omwana ye yali yamulaba. Of course nateekawo n'ekifaananyi nga kiringa ekikadde. Naye abaana batandise okubeera nga batokomuka omugambo. For them they are saying mbunno sisobola kubeera wali mujja wange nga nkolawo ki. Nenange natunulidde ekifaananyi nga ndaba Edrisa Musuza ayambadde ebirimu white ne Rema ayambadde ebirimu white. Nendaba Dr. Amuza ayambadde black ndaba ne minister ayambadde black. Nengamba what is going on here? Ebintu bino byambadde kusinziira kukusoma nti like just mbuza bubuza because ayirawo olaba. Nenge uwe tuli ebyo sibi ebindese bannange. Ensonga ezindese sindala ze nsonga za Tamale Mirundi Junior sako ne family. Tamale Mirundi Junior ensonga ozitegede bulungi engeri zibadde zitambulamu. Family evuddeyo yetonze tata yagamba temwetonda omwana avuddeyo n'agamba nze sikiriza kwetonda omwana bavuddeyo ne bamugoba mu kika. What's your take ku nsonga ya Tamale Mirundi Junior nga bw'etambula sako ne family ya Mirundi okutwaliza awamu? Ali musiro. Obale bigenda mu maso tobitegira. Obale bigenda mu maso tobitegira. Osobola kubala noma ibigenda mu maso mugwanga. Nacho kisoboka. Sebo sibimanyi no murundi. Kati ogenda kutesa aji. Ogenda kutesa aji. Nange simanyi. Onda demu bikamera byo. Okay. Ne kati oke kati kageze ko kunyinyura. Omanyi fe tuli wo banyinyura. Oboli awo musobola okubera nga mutegeera. Okitegeera. Tamale Mirundi senior. Yafa. Bwafa. Family ne situka ngekulembeddwamu eyasikira tata wa Tamale Mirundi ne bagenda okwetonda emengo. Nga bo bagamba nti Tamale Mirundi senior bye yali ayogera bonga family betonda eri Obuganda ne Uganda okutwaliza eri Kabaka. Era katikiro nakkiriza okwetonda kwabwe era nabaga nti ajja kugendako n'ewaabeene ensonga ezo bongero zigayamu. Omwana Tamale Mirundi Junior navayo naga nti mwetonda mutya nga daddy teyabagamba kwetonda. Okitegeera? Era navayo n'akikonda eminga n'agamba nti byonna byonna bye mukoze mubanga abasiimulawo legacy ya daddy. Mwetonda mutya? Kati awe baamuyitira nga ayogedde ebikikinike we baamuyitira family. Bwe yamuyise twazeemu okulaba akatambi nga family eyisiza resolution ng'egamba emugobye mu kika ekyenkima kye kisooka takirizibwa kugenda maka ga mu kyalo takirizibwa kuziikibwayo anoonye kwegamba obubuddamu awalala bamugobye bamugobye. Ndozo obitegedde? Mbitegedde. What's your take on that, Sam? Eggwanga okutwaliza wamu yononese. Lwa nsonga ya bukulembeze.
okuwa eddembe erinji omuntu erisukkiridde oluusi kiyinza okuba nga kireeta obuzibu. Buli muntu alina rights. Olina rights izo okukuza omwana mu mbeera gy'omukola ki gy'omwagalamu. Kukizuke. Yes. Naye gy'okoma okumuwa ebbeetu ery'amaanyi oyinza okukakkana nga omuleese okubeera ng'abeera astray. N'abeera ddala ku mulamwa oba ku mugendo. Kakati one, tusooka ne tunenya abagoba taamale mirundi. Because yali responsibility yaabwe okusooka okubeera nga taamale bamunakyalingamu ekyo kye baagala abeere. Taata yaliwo. Yes. Muzeyi taamale. Senior. Senior. Era n'akola gwe yakola nti yazaala omwana oyo. Okujja kunga ekika kigenda kwegaana nti omwana si waabwe. Newe kibanga tekisobola kwegaana mwana taamale junior. Kitegeeza nti responsibility yaabwe nga bo ab'ekika n'abazadde okutwaliza awamu. Baganda bataamale mirundi senior. Abo basenga n'ebiringa ebyo. Tebakola responsibility yaabwe ng'omwana akyali. Oba oli awo omwana bw'ayakula ng'alaba taata we byakola ne bimuinspiringa era abadde abikola nga taata we mulamu nga nabo balamu era nga balaba. Obudde buli taata we bwe yaliwo buli bandibadde bayitira taamali ne bamugoba mu kika. Omukulu. Omuto. Omuto. Kubanga kati bamugoba mu kika. Yes. Bandibadde bamuyita ne bamugoba mu kika. Kubanga byakola teyakatandika bikola. Junior teyakatandika kukola byakola. Aze ayisamu eggaali abantu. Yes. Kitegeera nga taata we wali akola ogugwa abayisaamu nga n'omwana akola atya abayisaamu. Awo twandisoosedde okubeera nga tuweeyinga okugobebwakwe mu kika. Ne bwe kibanga emabega nga kitaawe akyaliwo nga mwayina n'omukisa okutuuza taata we mumunnyonnyole mumugambe nti omwana bino byakola abikoppako ggwe ne mubuuliririye afune ekifaananyi ekipya. Awo junior bandibadde bamugobera. N'essaawa zino nze okugoba kwa junior mu kika tekulina makulu gye ndi. Okitegeera? For real tekulina makulu gye ndi essaawa zino because tekina kigenda kukyusa. Impact oba oli awo yandibaddewo taamala okugobebwa mu kika nga taata we waali kyandimulumye ng'omwana. Kitegeera n'agamba nti kampulirize taata kye bagamba bonna okutwaliza mu efamiry kyakola ki kyegamba. Okitegeera? Naye kati vali y'omuzadde oli gwayinako nnyo omulandiro ogw'amaanyi gwazze ng'alaba era ng'agoberera. Essaawa zino wabanga taliiwo gwe n'omugoba taamale tasobola kubaako na kyakyusa. Andakusula talina kyagenda kufiirwa. Talina kyafiirwa. Ab'enganda tabeetaaga. Abeetaaga ki? Babadde bamuyamba ki? Basooke batubuulire abamugoba mu kika babadde bamuyamba ki? Okitegeera? Tamala ayinza n'okuba nga is a self-made guy. Akulidde ku kitaawe n'amusobesa okubeera ng'atuka kwawo. Nali mulaba taata we ng'afudde ng'alaga nti kitaawe amuyambyeko okulaba nti afuna abantu ab'enjawulo abamukutte ku mikono. Okitegeera? Amwagalizza amuguliddewo enzigi n'amuyingiza buli woofiisi yonna gy'abadde akola ki ayingiramu nga kugamba tebalina na buzibu bwonna bwonna. Okitegeera? Si mu bubi. N'ekikano bwe kigoba taamala essaawa zino taamala talina kyagenda kufiirwa. Neva talina. Kyokka ate ng'ekika kifiirwa. Kifiirwa lwa nsonga emu eyinza okuba ensonga emu lwaki ekika kifiirwa. Ffe bwe tutunuulira kye mukola essaawa zino ffe ng'abamu kyetulowooza nti ekisi kituufu. Okungoba mu kika tekitegeeza nti nviiriddwako omusaayi mwe nazaalibwa. Tekinzigyako nti taamale siniya yeyakola ki eyanzaala. Tekinzigyako naawe ssenga nti oli wa kika kyange. Oli muganda wa taamale. Okitegeera? So these are just words and mere actions ezikoleddwa nti tukukoze tutya tukugobye. Oyagala kungamba nti ekika kyonna kyonna kigenda kulekera okukola ne taamale junior. Sizubira. Bagenda bwe banatuza functions ezitaliza wali wennyini nnyini ku kyoto ekyomukika nti tebagenda taamale tajja genda. Ani agambye? Bangi mu kika abatakkiriziganyizza na bano kye basazeewo abamu ku bo. Andi ogenda okukakkana nga it is just muntu omu ndowooza eyaisinza okuba nga raising a concern nti omwana akola atya agobye mu kiki mu kika. Ogenda okukakkana nga bangi abali mabega bataamale miki mirundi mu kika kyennyini nnyini. Kitegeeza enkiika ezimu naonawa taziriimu
kubanga ndozo obuli yao kikinze okubanga ekikuru kati tamale kye yetaga kutula mu nkiiko kwongera kwogereziganya amasimu wegalaje bakubira amasimu boogere ziba kutula bazikutula eddiiru era ne kuba kutunda ttaka nga ayagala kussaako mukono nga gwe guganyi asobola okukola ki okussaako okitegeera so nze kye ndowooza essaawa zino okumugoba okw'ebigambo kyo si kyekikulu naye twandiyiza tutya bwe tuzza ttaamala emirundi mu nteeko and what inspired him okulaba nti ayogera bye yayogedde batusooke batubuulire ekiki ekiri mabega wa ttaamala lwaki yayogedde bye yayogedde n'obusungu bwekiko ekyaki ekyawaggulu ennyo nnyini ddala zino just mutual understandings ze tusobola okutuula ng'abaana bannambi ab'endeemu ne tukkiriziga nti ino kika kyaffe eno famire yaffe ono mutabani waffe ono mwana waffe muzzukulu waffe ne tutuula ne tukkiriziganya ti kino ttaamale nze kino nze kiri naye wano we tulina okuba nga tusemba maki amakanda we tuyitewo so to my opinion okumugoba essaawa zino tekikola nnyo makulu yadde kikoze amawulire era weekiri naye bwe tunamalirako wiiki eno ngera tewali nnyo kyamaanyi ng'omwana akyasigala ng'ayogera by'ayogera ne ssente z'amabugozi yatugamba ze yalya ngera aziridde vibe tv kuli bali kubira ngu tutaba kyokola kyamaanyi nyo bali nnyo bali ddala kubira ngu tugoberera that is Torick for you eyo ye opinion ya Torick ku nsonga za ttaamala emirundi junior kale azaala ekibi akiwongereramu mwakuza omwana bwe mutyo mujja kiwu